Sabbiiti gye tukubye mabega, omukulembeze w'eggwanga yalagira ekitongole ki KCCA kiyimbule buli mutembeeyi eyasibibwa. Kyokka kino bukyanga mukulembeze akyogera, mpaawo nteekateeka ya muggundu ekoleddwa nga kino kye kiwalirizza abatembeeyi bano okusisinkana ssentebe wa NRM mu Kampala Salim Uhuru okulaba ng'ensonga zaabwe zikolebwako. Abatembeeyi bano bategeezezza nga KCCA bwe batawaanyirizza akaseera ng'ekyokuta bannaabwe tekimala wabula baagala n'ebintu byabwe baddizibwe wadde ng'omwogezi w'ekitongole ki KCCA Peter Kawujju agamba nti si baakufuna bintu byabwe kubanga byali bizibiti. Nga twagala okolagana ne KCCA, sitoowa y'e Nakawa, abantu baffe ebintu byabwe ebiriyo sebo, tufune olunaku tugende tujeyo ebintu byaffe ebivunde e Nakawa. Tunonye ebintu byaffe mu ofiisi yo. Naye bino ebyotudde wano twonoonera ebiseera nga tulinga batalina byakukola, ekyo kikyamu. Okwatiddwa n'ebintu byo otwalibwa mu kkooti, ebyo ebintu bibeera bizibiti, so kkooti yesalawo oba ebintu babigabe oba babitunde, sente ziddeyo mu ggwanika ly'eggwanga, oba bwe biba nga byakulya nga byonooneka nesalawo nega nti oba babiwe abaana abatasobola kweyamba. So ebyo byonna webiri, era amateeka kwe tutambuliza emirimu bwegityo, amateeka we gali. Bano era bategeezezza nti nawankubadde omukulembeze w'eggwanga yalagira abatembeeyi bonna bayimbulwe, kyokka n'okutuusa kati bakyali mu makomera nga kigambibwa nti bateekeddwako emisango emirala. Pulezidenti bw'alagira wabaawo awakanya. Lwaki yalagidde? Yalagira abatembeeyi batute, nakati essaawa ya leero tolina kuteebwa. Ekyokubiri, gavumenti ya Pulezidenti Museveni yetubba. Baddira KCC babasasula emitwalo giri mu 60 kudda waggulu, ne babongerako poliisi ekuuma ababbi abatta ebintu byaffe. Bagende mu kkooti, bateekeyo okusaba kwabwe eri abalamuzi. Bwe baba nga beemulugunya nti abantu babateekako misango mirala gye batamanyi, era bajja kufuna obuyambi okuva mu kkooti. Kyokka omwogezi w'ekitongole ki KCCA Peter Kawujju agamba nti nawankubadde omukulembeze w'eggwanga yalagidde abatembeeyi bano bateebwe, wabula abalabudde nti singa banaakomawo ku nguudo KCCA yakwongera okubakwata kubanga bo bakolera wansi w'amateeka. Omukulembeze w'eggwanga bwe yagamba nti abantu tubate, teyabagamba nti bakomeewo ku nguudo baleete ebintu batundire ku makubo. Tujja kukwata oyo yenna aleeta ebintu ku kkubo okwonoona ekibuga nti atembeya oba atundira mu kifo atalina kutundira. Ssentebe wa NRM mu Kampala Salim Uhuru agamba teri mutembeeyi asaanidde kutulugunyizibwa era ne yeeyama okubataasa n'okulaba nga bafuna ebintu byabwe. Abalamuzi nabo kyemmanyi order baba zigifuna kubanga awalikidde Minister of Internal Affairs ate ne IGP n'awandika, so which means ne KCC yafunye eki copy. So kyetusigadde okulaba is tuteeka mu nkola directive ya president ate tebaddamu okubatulugunya. Akimu Sali, BBS Terefayina, Gambuuze. Byaffe tubyagala.